Omulimu gw'okunoonya abaziikiddwa kasasiro e Kiteezi guyimiriddemu olwa nnamutikwa gw'enkuba akedde okufuda emba. Enkya ya leero, ebyokwerinda byongedde okunywezebwa okubadde poliisi n'amagye nga baziyiza abantu okuliraana ekifo kino. Sawa satu ezokumacha na mchuka wenkuba yatandise okutonya ekyongedde okweralikiriza abantu ne batandika okusengula ebintu byabwe. Ab'ebyokwerinda bwe balabye nga mukoka atandise olunno ne batandika okujjawo ebimotoka nga batya okukwamirayo. Yanga mukadde wange yalugendeddemu nakedde kumacha ne nfulumamu nga ngenze kola ngenda okudda nga ne wakasiti ategeerawo mbobawe wano. Omwami abadde akola mudu fanicha omukyala n'abaana basatu kaka nenze kadduse kasimatise batukaina naye abalala bo bakyali wansi tetunabakubafuna. Enkuba eyongera otutaataaganya olw'ensonga ekifo kino nga yemukiraba kiri sogi. So buli nkuba lwetonya n'omulimu ogukolebwa wansi eri gu slowing down kubanga ebimotoka biba tebisobola kukolera mu nkuba eyo empitirivu ate oso ne kasasiro akyali waggulu eri eyo risiki ndala asobola oziika bano abalamu abakola. So nkuba ekyatutawaanya naye tujja kuvumirira. Waliwo ne mukoka alabiseeko okuva mu kasasiro ono olwabe ebyokwerinda ne beeyongera okwebungulula ekifo kino. Ye amyuka omwogezi wa poliisi Patrick Onyango akakasizza nti mu kiseera kino balinze mazzi gakendeere olwobaddemu okusima. Jjo akawongezi ssaawa nga bbiri twagiyimiriza muko omulimu nga bale twagala ba operators oba ba drivers bawumulemuko kubanga okuva Saturday jjo balete banaba kuwumulamuko kati jjo twagiyimiriza ssaawa nga wakati wa bbiri ne ssatu ogw'ekiro ba drivers bagende bawumulemuko. Leero twakedde ku makya ssaawa nga 12 nga bade tuli wano tuli wali wansi nga twagala okutandika emirimu naye engeri gy'olabye enkuba yatonye tetunaba okwongera n'omulimu. Omulimu kati gye tuli mu kukola ogezako okufuna gye tuyita omwala ba fridge oba chano amazzi geyinza okukola ki okuyita. Omuwendo gw'abantu abakazuulwa bali 22 nga kaweefube ow'okubanoonya akyagendera ddala mu maaso. Byatumwebaze Godfrey, Salt TV, Omunyo.